Barakallahu fikum jazakumu Allahu khair. Muganda wafabuza. Lwachi kiri bwekito era lwachi nti omukyalo ogenda okukola ateekeddwa obuteekeddwa okuba ne mahramu. Ekisookera ddala lwachi ku lw'okuba nga Allah yeyalagira era omubaka yeyalagira. Nabagamba nti buli tteeka lya Allah lirikutuukako obiri omubaka sallallahu alaihi wasallam. Al hikmatu lula minhu ekigendererwamu ekisookera ddala lwachi lwachi ku lw'okuba nga Allah azza wa jalla yagambye kulokubanga mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya somesezza era bwagambye ekyo kyesookera ddala ekyo kasito kitegeera bino ebirala byonna oba toyagala kumanya oba kize lwaki oba tekize oba toyagala kumanya olw'ensonga nti Allah azza wa jalla yakugambye n'ombaka yakugambye buli tteeka lyonna nga lyajja kuva wa Allah azza wa jalla Eryanga lyajja kuva wa mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al-hikmatu al-ula ekigendererwamu ekisookera ddala lwaki kulw'okuba nga Allah ayogedde Allah azza jalla bw'alagira khalas tetuddamu omubaka bw'alagira tetuddamu sallallahu alayhi wa sallam nga Allah bwe yakulagira okusaala nga Allah bwe yakulagira okukola hijja nga Allah bwe yakulagira okufuna wuzu nga Allah bwe yakulagira lwaki amateeka ugateeka mu nkola kulw'okuba nga Allah yakulagira ensonga lwaki osaala Allah yalagira tabaraka wataala ensonga lwaki ofuna wuzu Allah yalagira tabaraka wataala ensonga lwaki owasa mumpasi y'obusiraamu Allah yalagira tabaraka wataala ensonga lwaki okuza ekirevu Allah yalagira ensonga lwaki engoye zo zikendeza Allah yalagira ensonga lwaki ogenda mu jamaa Allah yalagira tabaraka wataala alhikimatu lula mu buli mateeka gonna ekigererwamu lwaki kulw'okuba nga Allah yalagira kulw'okuba mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusomesa bwatyo era n'atulagira bwatyo kati bw'ogenda ogaziwa mu lwaki mu bawulamu ebibaleeta mu nsomesa ezangeri zimu ojja kusanga omukyalo ono nti munafu ebbanga lirisinga lyonna obungi mu kulwala kwe mu mbeera ze ez'okuwangala n'abantu nakinaki wahakada embeera ze nzibu nnyo ezeetagisa okubeera zikontrolibwa omuntu ow'oku lusegere omuntu ow'oku lusegere gwa omuntu ogw'oku lusegere nga muganda we nga taata we nga aniwe omuntu ow'oku lusegere embeera ezo yasobola okuzikontrolinga bangi tubeera olwaleero atuuka ku buzibu ne bamwesamba atuuka ku buzibu gyali nga tebamwagala atuuka ku buzibu gyali ne bamwetamwa okusinga okubeera nti omuntu we okubeera masala nga sisita wo yalwadde n'akomayo gwe oyina okuyimirirawo gwe oyina okubeerayo okusinga ng'omuntu oli okitegere n'okutikibwako obuzibu obuzibu obutali bumu okumutuusako obulabe mutuusako naki muyinza okulowooza nti abeera amina ti abeera mirembe erina wallahi tiwali mirembe gye babeeramu babeera ku munkenkaabu bulaba tiwali mirembe gye babeera n'olwosi nti Allah azza wa jalla tabaraka wataala yalagira ensonga eyo nekira omuntu ng'omukyala obunafu bw'alina mu mbeera zonna omuntu yalina okubeera ngaawo abeerawo وبارك الله فيكم جزاكم الله خيرا نبيلا والله عز وجل أعلى وأعلم نعم